Kolaso Emmanuel mugamba mutyaje mukwasaganya mbala musizako mwebele jimukola. Tuina Rose Constructions ku 07788847195. Plans okuzima mayumba byonna booking eko mwogere ate ebisinga ka. Wediga Wycliffe Salibu nkola naye nze Waswa Emmanuel. Ojja ku Facebook ogere bitaka. Ku Waswa Emmanuel. Kakati njaga tandikira ku mawulire agennako. Agabadde Kenya. Kenya nene nnaku n'ebizibu ebingi naye. Oh, na Kenya babache. Walwo abagole. Abagole okwabadde omugole amanyikiddwa nga Benjamin Kazungu nga ye musajja n'omukyala Dorcas Jepkom Chumba. Bano omayibidde mugira muuza sima mwagala mukole proposals ez'enjawulo olina kusanga oba oli mu kkubo n'afukamirwa n'akola biki ebi omuntu wa gawe eriyumba bibiri mala emi bye mutera okukolaakola. Munange bano babadde baagaana okumala akaseera kati Benjamin omwami nga asaba Dorcas obufumbo. Dorcas nga akkiriza n'akkiriza okuwasaana bino bibiri mala media akkiriza okufumbirwa Benjamin. Munange olw'essanyu eringi Benjamin akwata Dorcas mukyala we amugamba jangu tugende ku Chepkit Waterfalls amazzi ag'ebiyiriro ebye Chepkit mu Nandi County. Nandi County eri Kenya eriraanye awo nga Lake Victoria weri Nandi gyeyamutute. Bwe batuuka ne bagenda ne balambula ebiyiriro bya Chepkit, ebiyiriro biringa wala Action Falls, Waterfalls nga walaba Bujagali n'ebera. Yagenze ku Bujagali weyo gwe bayita Chepkit. Munange batuuka eyo bino mwagala okukubya zi shots z'ebifaananyi ez'omutawaana. Omwana omuwala ayimirira ku kiyiriro waggulu ku biyinja ebisamba ku top nga obiraba Wycliffe agezaako kubanga tera ebifaananyi. Yeegubya selfie. Mukwa kubya selfie ayite yayise mbuyisi. Ogenda okumaliza bwe yeekubya selfie yali yayise mbuyisi. Omwana n'agwa mu kiyiriro. Benjamin yagezaako okutoba alabike nti ayamba mukazi we baami amugyeyo mu mazzi. Naye amazzi gaba tegadduka speed nga bw'okiwulira. Era okugenda okumaliriza nga omwana omuwala Dorcas gwe badde bakasaba obufumbo obutukufu proposing ewedde fiance nga omusabye Benjamin myaka 3 mu gumu teyasobodde kusimatuka. Bwe bagenze okubya selfie yagadde akuba eshooti ey'omutawaana yayimidde ku kiyinja oba yasimatusa atya oba yaseeredde atya ogenda okumaliza makozi eki. Kenya nene ebizibu bingi Kenya gye twalaba kojja eyali yeggala muwala we story mugijjukira gye twabakolera. Kenya eno gye twalaba omuwala Harriet eyali yakebakibwako abasajja 15,000 mpona n'abatimba ku social media n'abaga bagende bekebeza siriimu. Kenya still gye twalaba omusajja omuzungu eyajja neyebaka ku bakazi be Kenya abakazi bali mu 5,000 najja n'abalangira nga bwe bali abaki nga bwe bali abalayisi ennyo n'oba ku ssente embeera yongera okuba ng'etabuka. Kenya yeemu yeeno eno ewasangiddwa abagole abadde amaze okukkiriziganya ku kyembaga okubeerawo kwayo kugenda okumaliza ng'omugole omuwala aguddeyo mu agudde mu mugga. Olina okusaba wiri mali mi ku makya bogenda otuuka akawungeezi nga basabye embaga mugenzi wa jjo. Famire ya Dorcas yasabye gavumenti ey'e Kenya ebayambeko omugole kandi bajjeyo omulambo guno mu Waterfalls zino gye guli naye munnange tebasobodde tebannaba kugubajjirayo y'embeera bw'eti eriyo. So embeera munnange yakinyika gobe wane Kenya abantu munnange bali mu kukinyika gobe kyennyininnyini. Ababyanguya amangu abagambye nti walo bayite baagala muwalo n'afumbirwe mwami Benjamin Kazungu ogenda okumaliriza munnange nga omuntu sizaako ebyo. So that is it, kitalo nyo ekyagudde Kenya kuba nebe baffe wano be balina korona omungi kuga buli kimu kiri Kenya wano Kenya buli kimu we kiri nze wasomane mwe buli nyoko nga mutugoberera.